Zirimu abantu abalima kyokka ng'ebimu ku birime ebisinga okubeera ebyettunze e Butambala ze ntangawuuzi, amayirungi, emmwanyi n'ebitooke wabula ng'okusinziira ku balimi n'abakulembeze mu kitundu kino gye buvuddeko baalumbibwa akawuka akalya emmwanyi n'ebitooke ekyabaviirako enjala ani amuwadde akatebe. Ebitooke ebisinga obungi byonna byafa byakutuka, emmwanyi mwe twali tufuna ssente nazo teziriiwo. Mu mbeera eno omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Butambala mu palamenti Hajati Aisha Kabanda awadde abalimi mu ggombolola y'e Kalamba endukusa z'ebitooke ebiri ku mutindo basobole okuddamu okuzzaawo ensuku zaabwe. Abituleetedde mu sizoni yennyini ey'enkuba. Nkubiriza Bannakalamba abafunye ebitooke okubikozesa obulungi, okubikuuma, okubirabirira. Naffe bennyini ng'abakulembeze tugenda kwenyigiramu okulondoola ebitooke ebyo. Naye tusuubidde nti ku kino kyatukoledde kituwa enkola n'okunyiikira n'okulowooza nti mu maaso tujja kuba bulungi Katonda bw'anaabakkiriza. Omubaka Aisha Kabanda agamba nti batandise n'abantu batono abeetegese era babawadde endukusa z'ebitooke nga baakukolagana n'abalimisa mu Butambala okulaba nga bayambako abalimi baabwe. Bamaze emyezi ng'ena nga basimadde ebinnya, tubadde tulinda nkuba era tugenda kulondoola tulabe bwe tuwadde ebitooke babisimbye batya, bwe binaavaamu tulabe nti afunye endu oba ensukusa ate agazibwa kuba buli omu tumuwadde ebitooke 55 agaziireko akoleko olusuku tugobe enjala. Omulimisa mu disitulikiti y'e Butambala Mubiru Bashiri agamba nti abalimi bangi mu kitundu kino tebakyalina mmere gye batunda nga kati akwataganye n'abakulembeze okulaba nga baddamu okutumbula ebyobulimi mu kitundu kino. Ndabula abatuuze bano nti ebitooke bino birina okukwatibwa ebirungi, tebalina kusimba bitooke bino mu nsuku nkadde, balina okusima ebitooke mu nsuku empya nga bwe twagamba. Ekyokubiri, tebalina kulekako mpumumpu kubanga empumumpu zisaasaanya obulwadde obwa BBW. Abalimi ab'enjawulo abafunye endukusa z'ebitooke nabo batubulidde ku mbeera y'ebyobulimi gy'etambulamu mu kitundu kino. Tubadde bubi ng'ebitooke byaffe akawuka kabisaanyaawo, ng'ensuku zaffe akawuka kazitwala, ate era n'ennima engeri ey'okugenda nga tugotteka kalona kali tetulina ndu ya nsibo nga nabo tufikira ne tubeera nga tetunnafuna ndu za nsibo. Mike Mutebi ne Amoni Kitamirike, BBS Terefayina, Gambuuze.